Mwasuzeeyo mutya nno mwasiibeyo mutya mugamba muta abatuuze abanyumirwa programs video tutorials eza Kim Hakins immigration with Kim Hakins. Leero nzize tumaleyoko paati yaffe yasigaddeyo ey'okubiri ekwatagana to how organized are your travel documents. Wakati w'okubeera nga twamenyeemenyeemukko empapula ezeetaagisa okubeera nti olina okukola ki okubeera nazo kwekakasa nti kati ndi mutambuze, ne tukakasa nti passport, Interpol, medical, ebyo olina okuba nabyo plus visa ne ticket okakasa nti oli ready okubeera nga otambula. Olwaleero nzize tusimbe nnyo enkizo ku visa ne ticket okakasa nti tubifuna era bivaawa okujja bifuna. Ke kaseera olwaleero nzije tubisuuleko ko nnyo enkesi. Amanya Kim Hakins, mwebala abatulaba, mwebala abanyumirwa obuntu buno bwe tuteekayo. Kale nga okwakinga okufuna emisomo gino oba olina okubeera nga osubscribiza channel eno, likinga, teweerabira okunyiga akadde, viewinga, commentinga, osharinge. Biweeko oyo golaba akatandika okumanya ebintu bino bitandika bitya, biggweerawa, kubanga twatandikidde ddala ku musingi ogw'okutangaaza bannayuganda bannaffe bamanye eno gye beepikira okujja bikola bitya, bitambula bitya, okubeera nga tobuzaabuzibwa okubeera nga oli ku track. Kim Hakins, immigration with Kim Hakins. Leero kakati katwogere ku bintu bibiri. Tiketi wempo ne visa. Visa kyekiwandiiko ekikuyita mu nsi okujja okugituukamu, ojjira ku bigendererwa bingi. So kitegeeza visa erimu categories nyingi oba erimu types nyingi, naye nga visa kisinziira nsi kyekuwadde okujja. Ensi eyo etwala bbanga ki okuprocessinga visa eyo, era eyita mu wakati wa buliwa. Ensi eyo visa ekuwadde mpe oba ekuguzizza nguze, ekyo nakyo tulina okukissaako nnyo essira. Emirundi egisinga ensi zino eze Europe ez'abazungu zo ze zigaba obugabi visa, kubanga zo zaamalayo. Mmwe mwegomba okugendayo, kitegeeza osaba ne bakuwa. Mitendera mingi tujja giraba mu videos mu maaso eno, naye emirundi egiddako videos as in like ensi zino endala zino ezikyakulaakulana, ensi z'Abawarabu eza Gulf, ensi ziri eza Asia, ez'Abawarabu in particular visa zitunda ntunde, kubanga oba ozzeeyo emirundi egisinga kubeera nti ofuna ekigulira magala eddiba. Kale n'olwekyo oba olina okubeera nga ogula visa okubeera nga oyingirayo. Then bwe tuba tutunulidde ziri ensi ez'omu Asians, emirundi egisinga visa zisinga naggabangabe. But the moment kasita obeera nga osobola okugula tiketi ekkirira wansi eyo mu Asia, visa ezisinga bazifunira na ku nnyonyi. Kati tugenda kikuba kasavu kanyama. Mu Asia tujja kukola videos zaayo, kakati katusooke tufokasingeko nnyo wano mu Gulf. Then oluvannyuma tujja kukolera mu video obulala mu maaso awo obulaga visa tuzaaplayinga tutya mu nsi eza European countries. Katusooke neza Gulf nga wetuzicomparinga neza European countries, kubanga almost Gulf eri awo erinaanidde mu Europe. Tumanye okuba nti visa ezo zeetaagisa ki. Sooka olina okumanya ebika bya visa. Visa tulina nnyingi okusinziira buli nsi. Kati tuba tutunulidde wano mu Gulf, tunokoleyo ensinga bbiri like nga Qatar, gundi UAE, tumanye bika ki ebya visa ebikola ki ebibeera mu nsi ezo. Bwe tuba tunulidde Qatar, tulina tourist visa, tulina business visa, tulina family visa, tulina free visa, tulina GCC visa. GCC visa zezo Gulf Cooperation Council visas, most especially ziba Gulf countries nga ziri mu cooperations oba ziri mu council eyo. So kiba kitegeeza nti visa ezo countries ezo ziba zikwatagana.
kati for instance oyinza okulaba nti nno Qatar eri mu Gulf with the UAE, nebeera mu Gulf with Oman, nebeera mu Gulf cooperation with Yemen. So ensi ezo ez'Abawarabu ziyinamu emikago, era tujja kulaba maaso awo nsi ki eziri mu GCC kansi eyo. So wabeerawo visa zaabwe ezo ezibatambuza nga nawe wonoolaba nti nno mwina cooperation n'ensi ezikulinaanidde like Uganda, tulina cooperation ne Kenya. So wabeerawo enkolagana eyo gy'obeera nti ki tusobola ogikozesa okubeera nga tutambula okuva gye tuvudde okugenda e Kenya. Kati this time tuli Qatar. So ebika bya visa ebyo bisinziira kiki kyozze okukola wano, kiki kyozze okwongera ku nsi eno, na kiki kyozze okufunamu ne ssente ezigendera. So emirundi egisinga Qatar processingira visa eyo ng'eyita mu mitendera nga gya mirundi 2 era kitwala emyezi gyayo ng'ebiri ng'ekyekenneenya oluvannyuma n'ekuwa okusinziira ku ssente n'oludda wa gy'ova, nkolagana ki ey'ensi yo ey'ensi yo gy'ovaamu n'ensi eyo gy'ozza okusaba ne bakuwa. Security eyo tugendekoko ku Canada kuba ze zimu ku nsi ezikola ezisinga okwettanirwa nnyo okugenda. Ebika bya visa ebibeerayo tulaba nti okugendayo e Canada either oba ogenzeyo nga musomi student, oyinza ogendayo ku super visa. Tulina student visa, tulina super visa. Super visa nga yene y'abakadde parents ne ba grandparents almost baba bagenze okukolerayo like okuwummulirayo the honeymoon. Then wabeerawo ne business class immigration visa, ezo nga ze visa eziweebwa babinojjo ba technicians ba technocrats abalina kye bamanyi abaasoma ababuwoowe bagenda nga bakungu okubeera nti balina kye bagenda okugatta ku ezo ensi nga Canada, ezo ensi ezabeera nga zaakula edda. Then wabeerawo ne kye tuyita federal skill visa oba work visa. Eyo federal skilled work visa ze visa zino ezaffe aba bulijjo abagenda okuyiyizaayo abagenda okukolerayo. Ezo visa z'ensi eyo ezisinga zonna osaba nsabe ensi n'ekuwa. Awo tetugulaawo visa wabula tukola ki? Tusaba busabi. So empapula tuzijjuza ezisaba ne batucommissioninga visa ezo oba okutumma. Then tutunuleko mu nsi ya UAE tulabe visa kika ki eziriyo nga moreover mu UAE yo jjuka twagambye yensi eyina Gulf Corporation eri mu kwansi eyo, kitegeeza naye eba eyina GCC visa. Then eyina husband visa, oyinayo omwagalwawo nga mwami waayo ayina visa ezimu za running mu ggwanga eyo, gwe ng'omukyala asobola okusindikira husband visa n'ogitambulirako. Eyo visa nayo nkulu nnyo abagimanyi bagitambulirako. Then waliwo residential visa, eyo bakuwaayo engeri y'obutuuze naye nga bwa myaka renewing. Newabeerawo ne kye tuyita tourist visa, visa abasinga abanywi gye mwettanira gye mugenderako okulambulirako ebyamakula agali eyo. Then newabeerawo employment visa, visa zaabo abagendayo okukola either bazikuweera ng'oli mu ggwanga munda oba ne bazikuwa nga oli wabweru wa ggwanga nga zikuyita okujja. Then newabeerawo kye tuyita medical visa, nga visa ezo bagikuwa nga either oli mulwadde obadde osabye obuyambi ogende ojjanjabi mu malwaliro gaayo, then bakuwa visa eyo okwaniriza okujja okujjanjaba. Then wabeerawo kye tuyita transit oba transit in visa, eyo visa nga yongeyo ekuweebwa nga obadde ojja oyitamu buyisi oyiri kuzittuwa zo, ojja kgenda okikubeko e Dubai omale oveewo weeyongereyo ogende mu Europe, Jamaica, luddawa. Kati visa eyo eraga nti gwe oli mutambuzi oyitamu buyisi. So visa ezo zonna ensi etunda ntunde, kisinziira kiki kyozza okukola, kiki kyozza okugatta ku nsi eyo n'obeera nga ekuwa ssente oba nga ogiwa ssente okufulumiza visa. Eno ensi ya busuubuzi eri mu Middle East, in fact bagiyita Middle East country. Ensi zonna we zikuŋŋaanira eri wakati wa nsi zonna, ensi zino ez'emabbali zonna zijja ne zikuŋŋaanira awo. So kiba kitegeeza nti sinsi nti muba muleese ebyobusuubuzi mu eri eggwanga muba mulina okusasula ku musolo ogwo. So y'ensonga lwaki ne zino visa zibatwalayo mukola ki muba mulina ozisasula. So tujja kutunulirawo ku visa eza UK, nga visa eza UK
yo tuyinayo like a visa eyitibwa settlement visa. Visa yange emu ku bakojja bange gye batambulirako okubeera nga bali settled eyo visa bagikuwa ng'olina ebinene by'okoledde eggwanga eryo ne bakuhonalinga okubeera ng'oli mutuuze waayo obutaddamu kutataganyizibwa. So nabeerawo visa eyitibwa transit visa era nayo ndowooza ogiba nayo nga oyita mu buyisi ozze kuwummuliramu katini n'ogenda. Waliwo kye tuyita visit visa, then definitely oba ogenzeyo kukyala bukyazi, business visa oba ogenze kukolayo business, ate ne wabeerawo ne study visa nga nayo yo oba ogenze kukola ki kusomerayo busomezi. Then wabeerawo ne work visa, eyo nayo visa kiba kitegeeza oba ogenze kukola ki kukolerayo. Kati nga tumaze okulaba visa ez'enjawulo, ziriwa z'ogula ne ziriwa z'osaba obusabi. UK tetunda visa wabula nayo osabayo nsabe. Era okuwa visa mulimu emitendera egy'enjawulo gye tujja okulaba mu vidiyo waggulu awo betukola ki betugiriramu ngeri ki gye tukola ki tubeera nga tuzisobola ozifuna. So katwogereko ku tiketi katini. Nga omaze okufuna visa eyo then waliwo ticketing, waliwo ticket yeba ekipapulo ekisembayo ekikutuuza ku nnyonyi mu katebe ako kootulamu okubeera nga bakuvuga okuva gy'ova paka gy'olaga. Tickets zino ziringanga za bika 4-5 nga tickets zino kikugwanidde okubeera ng'omanya ticket zino ofuniramu wa okubeera ng'okozesa ticket eyo, biki by'ogenda okubeera nga bikugasa ku tiketi ezo. So za ssente nazo za njawulo ku nnyonyi. So gwe weegerera n'ogamba nti eno yensaana oba eno gyenyinza okugenda. Tulina tiketi eyitibwa single flight oba gye twakazaako erinnya erya one way ticket. Eyo tiketi ng'ekutwala omulundi gumu, ebyokudda gw'amanyi olisaza omulundi omulala oliba oyagala okukomawo. Tiketi eyo etera okuba ey'ebbeeyi, abasinga bakitwala ng'eya layisi naye nga kumbe baya bbeeyi. Then tubaawo ne tiketi eya double flight oba gye tuyinza okuyita eya round trip ticket. Eyo nga yo tiketi yeekutwala nemala neekuzza. Kiba kitegeeza gy'oba ogenze yonna oba olina okubeerayo ng'olina particular days z'ogenda okumalayo n'osettinga ne dates z'onaakomawo. So round ticket eyo specifying ennaku lw'olidda lw'olikomawo. Then tubeerawo ne first class ticket nga eyo tiketi y'abo babinojja abaakolamu abatayagala kumanya abatambula nga babiroodi. So nga tiketi eyo specific zaayo bakuwa just quality services era otuulanga mugagga binyonkondo nga moreover beba abalinaanidde ne pilot ababeera wakati awo. Then wabeerawo tiketi eyitibwa business class. Ate abo boba business class boba tebeetaaga kukola kikusumbuwa, babeera mu comfort life nga bwe bali wagazi bafuna services ennungi, comfort experience, luxurious experience. Bali awo ne bu laptop bwabwe, bali awo balowooza business yokka. Then wabeerawo kye tuyita clock ticket. Eno yonna mwenna mugende oba kye tuyinza okuyita economy, mwenna mugende. So eyo clock ticket oba economy ticket ye ticket gye tuyinza okuyita jumula. Oluusi ticket eyo ebeera ya single person individual oba oluusi eyinza okuba eya group ticketing. Jumula mwenna mwena gye mulaga muli family mulinga ng'abantu 18 ne babassa ku tiketi emu, oba oluusi ogenze bw'omu ne bakuwa tiketi eya economy. So eyo tiketi zeezo ezisemba ku nnyonyi, zibeera wakatikati n'okusembayo eri ku kyenkira, mubeera mu butebe bwammwe nga mwenyigiriza nnyo. So ne wabeerawo ne tiketi endala eyitibwa non-refundable, n'endala esembayo gye bayita refundable ticket. Wano ku non-refundable ticket, ye ticket gy'olina okusaza nga in case ennyonyi weba ekulesse tebakuddiza kasente okuggyako osobola okuzza obutambuze bwo ku nnyonyi eyo, orenewinga oba olibuukinga n'obeera ng'owaayo akasente akagere. Akasente akagere kamanyikiddwa eba $10 ne bakuzza ku nnyonyi. Then wabeerawo n'eri refundable ticket nga oba tokozesezza ticket eyo definitely bakuddiza akasente ko oba ne bakuzza ku nnyonyi eyo okubeera ng'otambula. Ezo tickets zonna z'olaba
buli tiketi n'obuzito bwayo okusinziira ku ssente zaayo. Nziyiseemu bufunzefunze omanye tiketi ezo buli kimu ekirungi ki ekiziriko okusobola okuzigula. Tiketi ezo zirina obuzito nga kati tuba twogedde ku jjumula waffe ono gwe tumanyi gwe twayise cloch oba economic ticket. Jjumula waffe oyo alina obuzito ekitini ennyo nga bwa kiro nga 35 waggulu 7 wansi 3. Tiketi ezo zituyamba okubeera nti tumanya entwala yaffe yenkana ki ey'obuzito. So awo nga tumaze ofuna tiketi twesunze ogenda ku kisaawe okukola check-in tumale tuyingire. Bino ebintu wammanga benjagala sister wange oba brother wange obiteeke mu mutwe obeera nga oli wa kutambula ng'okozesa tickets ezo, oba nga kati ng'oli ku kisaawe ogenda ogenda okukola kye bayita check-in oba gye muyinza okuyita boarding. Ekisooka check-in ya ssaawa 3 eziri official. Essaawa ezo 3 olina okumanya olina ozikozesa effectively. Ennyonyi weekuleka nga tokozesa ssaawa 3 ezo effectively kaba kaweddemu. Ebisaawe bisinga biba binene ng'olina okwanguwako okuddukawo ku supiidi n'ebigere n'oba ng'ali ku dduyiro, oba mubamu ebisaawe ebirala nga bo baabikola birimu bu taxi, birimu bu bbaasi obutambula. Kakati ng'ekyene ekkata mulimu ka train, olinnya ka train kakutwala, then ekya UAE nakirabamu bu bbaasi bu taxi, then ekya Japan kirimu n'obugaali. Can you imagine? So olina okumanya check-in yo ogikoze otya mu budde obwo, kyekisinga okuba ekikulu. So check-in eyo etwala essaawa zo 3 n'ocheckinga in. Katugereze ku kisaawe kye Uganda kye tumanyi kuba n'obutono kitono nga ye procedure entuufu wadde nga teri standard bulungi tujja gigaziya ano tumanye standard kiki kyeri. Ekisookera ddala tuyitira ddala mu check-in machine. Check-in machine eno nga yeekebera ensawo ye erimu biki. Ensawo eyo jjukira oba wagipakinze kakasa nti ebyo wapakinze bibyo gwe wabitaddemu twabeera kupakingira ensawo eyo. Bye baakola Irene Namubiru twabiraba. Baamuwa ebintu nga naye ebintu tamanyi biki birimu. Kakati wano ku check-in babirabirawo era obeera nga weetisse ebintu ebitasoboka bajja biraba. Then ne wabeerawo wali tables eza medical wojjuliza oli mulwadde olina like malaria ono. Kakati leero tulina covid. Wabeerawo test tables awo mu maaso nga zaba like for instance leero tulina covid ng'olina okuswabu testinga. Kati dakiika eno ba introducinzewo ka rapid antigen test. Oba aze wakoze swab testing ne ramp antigen test kitegeezeza ebbaluwa 2 oba olina okubeera ng'olina nazo awo bakeberere oba olina ebirwadde byonna birina ebiba nga tebisobola kufevalinga kugenda mu nsi eddako. So desk eyo womala ogiyitako emirundi egisinga tubeera ku kisaawe kyaffe ekyewaka waliwo desk awo gye bayita eya Interpol eyakibaba bakucekinga bucekinzi. Kati then bw'omala okuva ku ezo desk nga n'ogenda ku kye tuyita flight desk. Flight desk ye flight y'ennyonyi gy'ogenda okulinnya. Nnyonyi ziba za bika bingi, otunula waggulu ku screen n'olaba nnyonyi kika ki gy'ogenda okulinnya, then n'ogenda ku desk yawe wali ogenda ne documents zaffe ziri 4. Documents zaffe ez'ennya: passport, ticket, visa, Interpol, okakasa nti oli mutambuzi omulungi. Baverifyinga documents ezo ne batandika okuwa getting passes. Ku documents bino byozzi nabyo batandise okwongerako getting passes, batandise okwongerako documents endala. Passes ezo ze zigenda okuyamba ludda wagyolaga nnyonyi ki gyeparkinze. Those are get-in passes, get passes okuyita mu maaso eri nga tujja okulaba. So kitegeeza nti passes ezo zigenda kuguidinga bulungi okusobola okutambula ng'ogenda nga wowuliriza notifications oba notifications mu bizindaalo tennyonyi gy'olinnya esimbula ssaawa bwe ziti, gezaako okwanguwa, ebula eddakiika bwe ziti, ddukawo awo. Ebisaawe ebibeera ebinene omanye okuddukawo awo kadduyiro. Webibeera ebitono tambula butambuzi easily. Webibeera nga biri too much big nagambye olinnyawo ku butrain, olinnyawoko ku butrain oba ku bulyato okusobola okubeera nga osobola okweyuna gy'olaga. Then kye tulina okussa mu nkola nti bwe tubeera ku bisaawo okwo tetulina kwemanyiza nnyo bantu be tusanzeeko.
abantu betusanzeeko mubeegendereze ayinza okukutikka omugugu gw'otazze nagwo n'ogenda ofuna obuzibu. So oyitawo gently nga toyina gwe weefasizza such that weewale okwetikka ebintu by'oba towazze nabyo, olw'ensonga nti ebintu bye babikebera nga birimu drugs, my friend, awo okakasa nti nno embwa eba eridde emmwanyi. Example ekyatuuka ku Irene Namubiru mu 2013 twakiraba. So mbeewaza okusanga abantu be mutamanyi ku bisaawe ne mubakolako emboozi, baba baagala obbatikka emigugu olw'okuba akuyirimbyeyo buddoola, naye n'okkiriza okwata buddoola kumbe weekwatira obutwa obuli kujja mu nsi. So tusisinkane mu videos eziddako. Nagambye akadde ako kanyige, likinga, subscribinga, tujja kumanya otumala okulinnya ennyonyi eno tugenda kati luddawa. Ze video zigenda okuddako, tugenda kulaba general differences between ensi zino ez'Abawarabu ze tulimu n'ensi ez'Abazungu. Y'emu ku video gye tujja okukola mu maaso kaawo. Sigadde nze Kim Hakims. Migrations with Kim Hakims. Mbaagala nnyo, musibe bulungi, mweraba.